Robert Patrick Sempala ne Margaret Kayaga mbagamba era mbalagira mwembi nga muliddamu ku lunaku olw'entiisa olw'omusango ebigambo eby'ekyama by'emitima gyonna birirabika kale oba Robert Patrick Sempala oba Margaret Kayaga ng'omanyi ensonga yonna eyinza okubalobera okugattibwa obulungi mu kufumbirigana okutukuvu ensonga eyo bw'ebaawo gyatule kaakati. I've been roaming around, always took you down at all I see. And painted faces fill the places I can't reach. You know that I can use somebody. Yeah, you know that I can use somebody. Patrick, omwami waffe. I can assure you ofunye omuntu omutuufu. Maggie mukyala atya Katonda, ayagala emikwano gye, ayagala abaana babakwano be. Kwegamba she makes olaba yagenda bino bye bagamba, you have left a gap which she's always in touch. N'agamba ne Jeremiah is going to sit for P7, omwana wange mugulire kado kiraba n'obanga omuntu wadde ali wala naye nga ki ali wamu nammwe. Nze Robert Patrick Sempala. Nze Margaret Kayaga. Kufumbira gwe Robert Patrick Sempala. Okubaba ze wange gwe mfumbidwa okubeera nawe okusooka leero mu bubi ne mu bulungi, mu bugagga ne mu bwavu, mu bulwadde ne mu bulamu, okutuusa okufa kuli twawukanya era nkulayiridde bwentyo. Amiina. Off in the night, while you live it up, I'm on to sleep. No, waging wars to shake the poet and the beat. I hope it's gonna make you notice. Yeah, I hope it's gonna make you notice. Ndibera bwentyo paka sirikyusa bambi totya ebyandikuleesa mu maziga byakala bye nasooka ottema laafu yo yembonya emiwabo enkutte nnyiza obulago era ayagala mutta omukago mu kintu mwongeremu ebisoko okigumize munnange timubonna walonda Patrick laafu ye mulebeze yamugonza nnye mulebeze nkendi. It's another one. Say, want you, my baby girl. You know you give me joy. It a cutter in me when I'm there with you. Every time, every day, girl, now you they blow my mind. Oh, I hear me if you know they my side, baby. If you know they my side, you my baby, girl, now you are the fire, oh. Anytime you call me, I go answer, girl. Make you give me love, and now only you, they my mind, oh. But I get one question, where I won't make you answer, answer. If I don't get immortal, would I still drive you crazy? Still call me your baby, oh, yeah, I know, yeah, yeah, yeah. But now, tell me, baby, tell me how you feel, baby. How you really feel, baby, yeah, yeah, yeah. Say it.